kola. Whoa! Batuka suka kuladi. Batuza langensobi. Oh my. Batuka suka kuladi na etwa. Batuza langensobi. Ibigambo bowulira biwakanyeyo mulage kucha. Omuntu wabanga zoganyeyo mukwase. Obanga bazalibwa mu ghetto nokulira mu ghetto usomera mu ghetto ukolera mu ghetto olobera mu ghetto nosigala mu ghetto bakompola yas naye bozalibwa mu ghetto nokulira mu ghetto osobola okuyimuka nokikirira ghetto ova mu ghetto notula makulu eyo Nane majiki yagambye atya eko byasigwe badenonya naye koko byaze kanguza nyeremo sekoso ai banange kulobe ko byasimba ngo mojiri ngabali ebali ne bana bakini ngabo igenda ko mubikolera bako kanyomeza mu hala kenda yaga yabera ngakabocha mu community bamwera zebezi yozananda na yagara zipenze neserera Bachalumona njabulira tebegayirira sipenga tabiwulira bakoma bibi mfukamidde bolondaba ebyange byonna biwedde mwoyo maze nasiride yangamba don't worry just pacific sibese yozawanchaba alingagaye yanyama sekawalite wancha nandisobole funa mukaza nanzimba Meziyoza wanchabu Sayo moga katonda mugulu gwe wanyamba Sina walite wanchawa Kandi sobode funa mokaza nanzi Nidamo kumula Nga eyalisi petro sobola kumutegera Neka nyini teyetegera Iwajaja ipu mchimumba sereri wansi Zenda semba yomusanga Mana moala ya iga no kunyaka banga Tulile batayi bange Tuli musaka tunyana Tereza microphone ene berenge yogera bulungi nnyo kano kankabayimbire mu freestyle sicho kamanyumiza omwaka nga bwe gubadde mami honorable gambye otya ayovuka gambye atya ne kabaka wanga gambye atya banange guno gwe gubye guli muno parliamenti siremba guno gwe gubye guli muno parliamenti Ulia Banyomiza olunaku lwesirierabira banyomiza olutalo mu parliament lwali mukutesa mu parliament netulondebwa obusajja obumanyiteke naye lwasanga naffe tumanyiteke otefunya naffe netuzifunya otulaga naffe netubalaga ezamayo naffe Sajamwe mwansamba naye moga katonda mugulunga mwanjoga senga malite mwansamba nandibadde wakabi naye Sajamwe mwansamba naye moga katonda nange nabusamba Nidamo kubalaba nga eyali Bobby tosobola kumutegeera nekenyini teyetegeera kanyudde bicepe yafuuka na Komanda wamwe yamusobera yayiga Ulia Nge yali komanda wamwe yamusobera yayiga n'okunywa kabanga Ulia Nekayo Ulia Nga nekayo wamwe yamusobera yayiga n'okunywa kaveera Ulia Dine kabaka wange ali mu lubiri ali mu bosi yete Banange chimpesanyu dingi nnyo okumalako omwaka nga tulina mmwe abasajja bakabaka n'abazaana bakabaka abaana ba Buganda mwena nga tuli mu maaso ga Ssaabasajja kabaka waffe kyakabi nnyo mwekubireko mu ngalo bannange mukuliko omwaka mukukulikire ddala mulirize katono mukuliko omwaka mukukulikire ddala naye tuli ba mukisa nnyo tikubanga kye tubadde twagala okukola ate ne mukama waffe kye yatugambye okukola njagala mumanye
ebibaddewo omwaka guno bibayigirize ebiina okubaawo omwaka ogujja n'emyaka egirala egijja mu maaso. Mumanye nti tetulinayo waka walala wano ewaka waffe. Era agenda okutereezaawo tagenda kuva Bulayira wabula agenda kuva mu ffe kennyini. Mukimanye nti ffe mugigi ffe ensi esinga obuto mu nsi yonna. So kitukakatako ffennyini olutimbe oluli wakati waffe n'eddembe lyaffe kwe kutya. Mulina okulekerawo kutya, temutirira Buganda, temutirira Kabaka, ate namwe temwetirira naki pozi n'akasembayo. Twakola ebinyigiriza obulamu bwaffe na buli kitumalako eddembe lyaffe. Uganda etambula edda mabega, kituse n'okutwetamya eggwanga lyaffe. Mulimba mutufuga bubi nnyo nammwe, kale tetuganye mwalwana mu nsiko. Naye gwe omwana gwe wasanga nga tannazaalibwa kati naye yazaala nadda. Kino mukiŋŋambire muzeeyi abamutuukako, saba ne bazeeyi banne bamugambeko. Eno ensonga nkyamu nnyo kyalemeddeko kati ebbanga lyonna lyenyamidde. Eyalinga hypocrisy bagibuluga, yafuuka na hypocrisy. Eyali fundamental change bagibuluga, bagifudde no change. Oyina ky'oba bw'oyuba ky'oyina. Pull and come back again. Give me some. Siraba katambala komubanga. Aina katambala kakwate. Aina nkopira kikwate peye myuki. Oba boti mwana wa Buganda. Oba boti. Pull up and come back again. Dance it again. But. This is a message to the government expressing what's exactly on the people's mind. Twakola ebinyigiriza obulamu bwaffe na buli kitumalako eddembe lyaffe. Uganda etambula edda mabega, kituse n'okutwetamya eggwanga lyaffe. Mulimba mutunyigiriza nnyo nammwe, tetuganye mwalwana mu nsiko. Kati gwe omwana gwe wasanga nga tannazaalibwa, kati naye yazaala ndada. Kino mukiŋŋambire muzeeyi abamulabako, ne bazeeyi banne bamugambeko. Eno ensonga nkyamu nnyo gyalemeddeko, Uganda yonna yenyamidde. Eyalinga demokrasi bagibuluga, yafuuka hypocrisy. Eyali fundamental change bagibuluga, bagifudde no change. Ensonga ez'abalwanya kati mwazibukako namwe mukola biri ebyabali. Naye nga yo constitution yaffe togikwatako omwe. Uba bwoti gamba muno we are fighting for freedom. Abaana ba Buganda baliweeyo. Yemba nange bakuwulire. Sibawulira abaana ba Buganda. Temutya baboyi, tulwane baboyi. Listen. We are living in a time similar to the one of slave trade. This operation is worse than apartheid. The gun is the master, the citizens slave. The pearl of Africa is bleeding. What was the purpose of the liberation when we can't have a peaceful transition? What was the purpose of the constitution when the government disrespect the constitution? Where is my freedom of expression when you charge me because of my expression? See what you're doing to this nation. What are you teaching the future generation? See our leaders become misleaders. See our mentors become tormentors. Freedom fighters become dictators. Baliwa tuyimbire wa munti, we are fighting for freedom. Abana ba Buganda temupowa. Wande katulwane baboyi, temutya baboyi. Tulemereko baboyi, temubatya baboyi. Nafe mutusabire boyi, tulwane baboyi. Abana ba Buganda baliweyo. Yes man, tell them straight. Yeah. Uria. Manya,
Ununule gwanga chituka katako abana ba Uganda fena era manya otunulire chichamo no sirikireyo oliddemu ensi y'olukwe naffe abakulwanira kogwe no sirikira gy'olyo beera otusaddase ono musajja tumutya buti naye nga twakuŋŋanye wala tumutwala atalinnya tumutya buti naye nga twakuŋŋanya omusajja tumutwala atalinnya nange tumutya buti naye nga twanyize laba wano bwe tuli tumutya buti naye nga twakuŋŋanye yimba nange tumutya buti naye nga twakuŋŋanye buno obusajja tubutya buti naye nga twakuŋŋanye buno obusajja tubutya buti naye nga twakuŋŋanye awangalesa abasajja kabaka wa Buganda namwe temugwamu maanyi guno mwaka okutandika ekyali e Zimbabwe ekigenda kutuuka e Uganda.